Kale, onakulalilo mwachitege day ya wade happy birthday yo mchala amanyikidwa nga Juliana Kanyomozi. Tuli kuchugana ni lifestyle. Mwini mtia mikono jafe. Mwina abatu gobele la mwkolo mwini mguwa manji. Mwabele nyo kusubscribing. Thank you so much for following us. Mwina jemusinzi lida. Abaji celebrate the team Juliana ya mtege kete teke day. Echo chile ya wade yetaga. Nechi mtege kete abulunji nyo. Nebatiba bana ze mchibuga, poster ze, billboard ze nezimbilida. Nebye fana njiliza ku ngevyo. Bia emirideo, nebye nga vili stable, nga bochulida. Munange, abamu kubantu, abavudeo nebagaliza Juliana Kanyomozi, birthday enonji. Ye mkulu amayikidua nga Grace Khan. Njukira ne Juliana Kanyomozi, yavayo na wanika Grace Khan na amuteka wali wali wona obwokitegera namuwanika nekino kibeera nga kyamaanyi nga bw'okiwulira weyali celebrating eyo Juliana sebu yampostinga onono munange avuddeyo n'abakubako ow'enjawulo bwawandiikidde Juliana Kanyomozi leero ekakasa nti abantu babeera nga baagala bannaabwe andi ekikwatagana ne ebintu ebyekuusa ku kwagala omuntu abeerawo nga mutuufu obulamu bwe ayagala omuntu Grace Khan obaka bwawandiikidde Juliana Kanyomozi amugambye happy birthday my idol, wish you lots of love. Always be surrounded by loved ones. Smiling, my perfections. Love you and always forever. The most beautiful Ugandan artist that I know. You inspired me a lot. You made me love music and my wish to make it in life. When you are still watching me, and the day I will get a selfie with you when the komokutegera kale nkwe gomba Grace Khan watu wagambi amugambye Juliana gomu kubakaza basinga obulungi wanjagaza music wale tokrizant nesobola nkuze nyimbo ndaba nakati ochaliwo onetegereza imbuti ya Juliana Kanyomozi nkwagala nyo nze Grace Khan obulamu bwange bonna nkwagala nyo ngabo ochulira mpulira nandiyagadde mbeere kitundu ku bulamu obwo mpulira nandiyagadde olunaku lwendikira ku makya nenfuna eselfi nenfuna great selfi gyoli wendikoma okutegeera muganda wange omanyi ekitegeezo okera ku makya omuntu nakugamba nti lwenfuna selfi mu bulamu bwange naawe lwendikoma okutegeera luli ekyo kibeera ky'amaanyi nnyo ekyo kibeera wonderful nnyo mu really omuntu kitegeeza aba akwagalira ddala obulamu bwe bonna era aba akukkiririzaamu nnyo so katusabe Juliana Kanyomozi omukulu ono Grace Khan anasobola okufuna ekyo kyennyini kyanoonya mu Juliana Kanyomozi katusabe anasobola okukyachivinga anasobola okuba ng'akituukako kubanga laafu jamulaze n'okwagala kwamwagaddemu wano mu butuufu kundaze nti omuntu abeera waawo nga ayagala munne naye kino Grace Khan kyakoze kiraga nti ayagala nyo Juliana nabagamba Juliana she's an idol oba an idol oba an ideal ye muyimbi omukazi buli mukazi munne gwempulira music industry gwe yeegomba buli gw'obuuza oyagala kuyimba ng'ani Juliana buli gw'obuuza nyakuinspiringa ayogera Juliana so ne Grace Khan nabo mulira ng'ayimba edoboozi agezaako okulijjayo ng'alaga nti alina ekintu ky'agezaako okusika direct okuva eri ewa Juliana Kanyomozi obulamu busobola okuba nga bumutambulira clear kale no awe tuli nze wa Sulemanuel mwebale nnyo okuba nga mutugoberera.